Ntubera bila mzee bidandi sali chimpubea kalango ka campaign za bili gumu. Winaje wekolede. Mungumi bili tusisinkana Mwami Museveni. Nga kanyogonya awandise manifesto ya Mwami Museveni. Ya 2001. Kanyogonya nga ataddemu akawairunga aka gamanti Museveni a contesting for the second and last term of office. Mwami bidandi sali yali chairman wa campaign za Mwami Museveni ezo. Agama Mwami Museveni tetuinza kweko meetinga. Kubanga tuinzo tuka mu 2006 ngembera tetusobozesa kuteka omukulembeze mulala nga tucha kwetaaga. Kubanga ekisera kye tulina okuteka teko omukulembeza na akudira mu bigere. Tulabange ekitono. Bidandi sali yabigamba Museveni. Museveni nagamba bidandi sali nga omukulembeze tumulina. Asobola okunzirira muki? Mu bigere. Namubuza nti omukulembeze gwe tulina kubana abaliwo yani. Nabuza nti can't you replace me? Agamba bidandi. Agamba bidandi. Namugamba kumyani sebo. Nsobola nti anugani. Rest assured. Obuyinza buva kunze. Obudde obidandi minister. Minister. Obuyinza buva kunze twagala tubuchuse tubuwo muganda. Now you want a muganda who is moderate. We don't want this extreme baganda. Twaungana nga wanasolo kulaba wo bulungi ne wali ne wali. And you are one of them and I don't think there is anyone more qualified than you. Museveni affrontinga bidani. Amugambe ekyo. Tuli mubiri gumu. Era ne tusanyuka nnyo twava mwe yange sanyuli. Na boyi ba bidandi sali. Ye andiko ja wange. Nge sanyuli tulina. Katonda watu. Ngolo nera bangenda kubera mu kubwesikoti wa president. Kati ateji ibi umenye wakano kwamba letayo taniko siri kango lyoti ngamba tulira mtunizi wendi nzendi sebo nagulane suti ya ame green ne nege jamu sebo wena ave iranganyi umenye bavubuka obali nganga bansa nyusanya bavuka abakuma president yabo ngambego mbaba ino buntu wateka matu tebaseka ate babera smart nyo mumia kejo nange ngambego mba nange aunekubo ufana nga nera ba era nkuburi la mazima na kuata team abamu kubali team Jemba Bikwaro Machate Nagjana Nkumbi Lubachoya Sebulinde John Bosco waliwo mvuka yaberanga wano nja kujukira linyali njali kubolira nange naba na mukaga ne tutambula Buganda noyo nanga tuina team ya fabaji taka kuyege FM mumazo kuba oinache wekolede Mzee Bidandi na ingira musu era tuingira musu team wez Mzee Bidandi sali naku bakalanga ako olinake wekoledde londa Museveni abantu kibata amanya Bidandi sali msajja mugezi manya bantu bawuliza nyo kwanukula Bidandi sali yali akugamba gwe alinake wekoledde londa Museveni era Bidandi yali akimanyi bulungi tabasinga obungi tebaina kebekoledde era yali amacho kalanga kali kakudi campaign nga Museveni nga akitegedde nti abataina kebekoledde basinga obuki obungi naagamba obo kaba inake bekoledde babalondani Museveni era yali ategedde bulungi nti Museveni agenda kugwa mukalu kubanga wadde yengo msajja omukulu yatunula n'alaba nga kumaaso ga Museveni wadde kyo yali ayogedde fenga tukisanyukidde tekwali ko kirowoozo kyonna kigamba nti Museveni ajja kuto obuyinza abwe bidandi sali okiraba kwe kuba akalango kaako naffe twakuba akaffe kali kagamba nti olumbo olunaakutta lukujjawe bajjula ne lukutwala gye basaaniika londa Museveni kubanga yajjula Biri gumu akwekalango katimu ya fe bwali obulango era bwe yagala okumanya ebikwata ko buzo msira bamta Charles Karoli Seruga Matovu ali ku media center kati ye yali coding obulango obwo kumwabo kolera ko star kugambi yali coding obulango obwo yali coding oyinake wekoledde nako olumbo olunakuta eranga yatuwa rhythm ne vibe je tukakubiramu cha oyo jali omumanyi Charles Karoli Seruga Matovu ali ku media center kati ne tumara okuba obulango bwaffeobwo Bidandi sali abantu bamunyiigira nnyo naye nga Bidandi sali ng'amaze okulaba nti ye president addako yetunuliranga president next bwe bagamba nti gwe president oddako gwe tokola naawe ekyo n'ekisoboka onaawangula amalirize naye bwe twatuuka wakati basi kabanja era ndamulebe nayinga nnyanukula aba abasezi atakyali na kyali Nengo musajja oyo nze nkubuli amaze bana mudenga mpayiriza nokubayiriza tutuke wano tuvude mubiri gumu tutuke mubiri mukaga Bidandi ya Museveni tetwaukana na Museveni mubiri mukaga
twawukana ne Museveni mu 2003 2003 atuvude mukaluka 2001 kati abo basekabanja batandikiriza ebintu byabwe ebyekisanja babyesibawo olunga bali mabega wa mama Mbabazi olwa mama Mbabazi obusungu bumuluma kubanga agamba nti yeye yali mu Q Museveni bwavaawo amama Mbabazi yakola ki yaddawo Museveni nalabikanga aganye kyo kikakasa nga aganye nga yagamba nedda obuyinza tebudda waffe bulina okugenda ewaki ewalala kati ya mama Mbabazi era kyenkakasa obulungi nti sente miliyoni 5 zewaba bakaba parliament okujja we kisanja tizali sente za Museveni zali sente za mama Mbabazi ezo miliyoni 5 zagula ki kati gwe tumala okwawukana bwe tutuukaawo bidandi salina ate sane bamuzeyi katega ya nabalala tuvire Museveni kubanga 2003 bi kubanga Museveni yali agambi nti akoma mu 2 meka mukaga ni Museveni bwagaana okukoma kubali bagama nti tuchuse bisanja bidandisa yala banga ekiseso kitusene mu parliament yena asalawo na bidandisa nava yokuchuwa kanya na wakanya tetuyinza kuchusa semateka kubanga twakanya era twakola n'endagaano n'abantu era nga yagamba president nti president nali nkugamba nti akawaayira ako ke batadde mu manifesto akagamba nti ofuga ekisanja ekisembayo kajibwemu gwe wagaana ng'okakasa nti kye tugenda okugira ki okukola mu meeting eyo Museveni yanyiga n'agamba muzeyi bidandisali ebigambo bino this man thinks he's too big for me to be president of this country byali bitegeezaki ono musajja aloza nti asolo kubera nti ye munene nzo okubera president we gwanga lino musajja kwe close up ono era ebigambo ebyo muzeyi bidandisali byamukosa nnyo nebimukuba wala nalinya ku kigere ife ate fe muzeyi wa fe tayina cha tukolera musave naye ine gwanga liye nakugamba nze sisalanga okuba muganda era nze singa bali bambuziza nti se wanda jo yagala kubera wagwanga chi nali bade mu America nga ndi muganda wa Barack Obama ye musajja gwensinga okwagala ate kati omulala gwempuliranga mwagala nnyo yali bade Harris Kamala mama we at least tata we gwe nali egombye ne banzalanga either ndi mwanyina wa Harris Kamala obanga ndi muganda wa Barack Obama Obama engeri gundi ono Biden engeri yake kekeramu ndabango mubiri gwe gukaddi enyo siinza kwagala kuba muganda we eyo senga nalina choice jenaliraze kati mwami Museveni gwe kiba kimuluma nnyo fo gamani venga baganda atusasire sife twayagala okwebita baganda ate tetweyita bweyisi tetwagala ngo kubera baganda no ati naye ayinza okuba tiyagala kyali kwali kusalawo kwa mama we ne taata we nze mama wange nakugamba yasomera ngeta kirirango nga muwala muto gwe mwanyoko ati kuli aluwa linya nalifuna aluwa lyabalugwala ngabi gwe mwanyoko we yaberera ku myaka 16 bafumbirwa nga ba 11 mu myaka ejo naye okuva ku 14 paka kwa 2 mwena nange ntuli ebifananyi bya mama wange nga madala muzeyi yalonde mboko nga muzeyi yatango mukyala nga dala mukyala muntu yena gwoyogera ku njagala kutegeza ndi mange bwasomera mu erango wali abasajja banji ate mbiseere biwalibira nga kawala kato buli muntu kaatunulako n'akeegomba teyafunayo musajja kuzaala yonze n'avaayo n'agenda Nyamitanga n'afunayo musajja omunyankole n'azaalayo mukulu wange bwazaalayo mukulu wange n'anubayo n'ajjeema yakitange gye yamutanga n'amuwasa era nze ne nzaalibwawo nali nsobola okuba omukyoli nali nsobola okuba omulango nali nsobola okuba omunyankole nali nsobola okuba omunalwanda aga mawangaana naye Katonda teyakyagala obeera muganda kakati nze sikyawa muntu lwa gwanga lye nkyawa muntu lwabye wano tukyawa bigambo bya tamale mirundi era twagala kwewala okufunayo omuntu omulala atukolanga tamale mirundi bwatukoze tamale mirundi mu bulamu bwe akoze bubi nnyo obuganda sibwoka n'abe nyumba ye gwababadde bamujja abe nyumba yegwe abantu bavirane bagamba nti katugende twetonde ku lulwo olwozo bato bakoze bubi nsoma ki buganda n'abakufulumya official statement iyo ngefulumya yaki gwe njagala okirize buganda tojja kujiwuliranga eyogera ate ffe tetukiikirira buganda ffe no tuwandowooza yaffe ng'abantu
nze siri mukulembeze mmengo wadde ndi kakiiko ka seeka ka Buganda naye njogera bigambo byange nga nze Buganda waliwo obuntu bwetasobola kulwana nabwo era tujuliranga kebbanga lyonna mirundi gyamaze nga avuma Kabaka nga avuma Obwakabaka bwa Buganda nga atunafuye eri Museveni nga atwogerera ebigambo ebibi nga atusigako obukyayi mbamawanga amalala towulirangayo official statement yonna nga eva mmengo nga evumirira tamale mirundi n'okumugoba ku radio ya CBS baali bamuleseeko ffe twagenda ne twekalakaasa ekiro saawa bbiri tumukubireyo ne bamugoba kubanga yabeeranga emmengo ku CBS ate n'agenda ku radio za central government n'atuvumirayo nga amaze okusala eddiiro kati nga ku CBS tavumirayo era bwabayo nga bayewombeese bulungi najja n'atuvumira eno kati ekizibu kye yali advantage yalinga alina mwe ababeera ku radio ne TV katulabanga eri TV gye tubeerako omusumba waayo oyinza omubuuza ebifa ku TV nga Top TV oba ku Dream nga tabimanyi mubeera ku yammwe kati advantage bano gye batwala n'akuvumira ku channel endala bwajja kuyiyo ne yeewombeeka ffe ne tugenda ntugamba nti atuvumira ku channel eri tayinza kwewombeeka ku eno eyaffe aveeko atuvume nga tumanyi nti atuvuma kati ye obwongo bwe bwamulowoozesa nti bali be bamugobye abakulu b'emmengo n'alyoka avuma buli kiramu yawandiika ebitabo biri 20 obutabo bwe bwawandiise 20 temuliimu katabo kwatawandiise ku Buganda naye nga tabuwandiikako bulungi nga buwandiikako mu mbeera embi ffe tumanyi abaganda bayinza okuba n'ensobi zaabwe ng'abantu naye ensobi zaffe tusobola okuzeemalira tewali ensonga lwaki ozaanika yoli gwe gambye mulala gwe mpandiiseeko nti Sam Mayanja bwe baamu obwa minisita ye yalowooza nti obwa minisita agenda kubukozesa kuvuma Buganda na kugisaanyaawo naye nga Sam Mayanja bwe yali emmengo yali akola mulimu nga bamuwadde emirimu okubanja ssente gavumenti zeebanja Buganda zeebanja gavumenti ku ttaka n'akolayo omulimu gumu emirala abaana ne bagitwala ye n'ajjawo obusungu bwajjawo obusungu kuba yali amanyi nti yaalina waayita okugyayo ssente ajjanga kufuna nga bw'alyanga kuba yafuna biliyoni 8 kolo yali eta niyegoloza ku biliyoni 8 yafunako miliyoni meka bw'aba afuna 10% biliyoni 8 bw'aba afuna 10% miliyoni nga 8 miliyoni 8 zita ssente entono gwe gy'okola banaazikuwa mu myaka emeka kati w'oli awo oyinza okutuuka nga nze nga tonnaziweza 8 okirabye kakati oyo mulimu bwe gumuggwaako n'agenda mu central government ne bamuwa omulimu gwa ttaka ne pulogulaamu ye gy'abeerako buli lwa sande ekola ku bya ttaka abeera ku pulogulaamu y'ebyettaka ye minisita wa ttaka ate omuto naye omukulu n'abakooba tolimuwulira era n'abakooba tolimusanga wantu ng'avuma abaganda ng'avuma obuganda ng'avuma Kabaka naye omunatuka okuvuma Kabaka waffe n'amuyita akalenzi n'atuka okuvuma Kabaka waffe nanga mambu akokaana ddala Mayanja yenkana ne Kabaka waffe era naye lwanaafa ne tujaguza ng'era mugamba nti tukoze ensobi naye nga bavuma mulaba mubawulira musirise ne bavuma ne bavuma ne bakola buli kye baagala ne bakyogoloza muli muloza nti ffe tusirike tezisobola nze nakugamba nina ebigambo biri mu nsi muno byesikola sisonyiwa ayagala musonyiwe tansobya ekyokubiri seetonda kye naayogera nga nja kukyetonda sikyogera era sikiwandiika kasita manya nti ekyo kijja kuntwaliriza okwetonda sikyogera era sikiwandiika n'ebino ebigambo tubyogera ogambye nti era bannange mutabani wa Tamale bw'anajja agenda kuvuma sewandagi amwogoleze kati mutabani wa Tamale oba asobola okuvuma kitaawe nzaani gw'atavuma nzaani gw'atavuma tewamulaba nga avumye kitaawe ebigambo ebiyitirivu ennyo so obutakkaanya bwo buva ku nsonga za Buganda sirina kirala tewali kirala no politics nsonga era ffe tumwinaako obuzibu yalisaze eddiiro n'ava eno n'agende wa Museveni bangi basaze eddiiro nibagende wa Museveni nibagendayo ne bakola emirimu gyabwe bulungi nnyo nga tebatuvumye era nga tebatuvumiridde lwaki twogera ku ye yekka n'omugenzi Mulindwa Muwonge ne kati Sam Mayanja abo bantu abatuvumye ne batwogoloza betulinako obuzibu nyo waliwo abalala nina emikebe gye mpulidde nga boogera ebigambo bingi kati kojja kange buuze omanyi omukebe omukalu nanti kinene ekigambo ekyo omukebe togumanyi omanyi kye bayita omukebe omanyi kye bayita omukebe omukalu guba gufaana gutya guba mukebe nga gulimu ki omukalu tegubaamu kiki oba ogusuubiramu omukebe omukalu kuleekaana kati abamu mbalabanga emikebe emikalu
sina chemba subiramu era waliwo omuntu asobola okunyanukula na mvuma nga byamvumye mbisubira kakati njagala mu budde bw'ebimeza nga bikutakati sewanda jiwabiriko nnyo temwabiriko ne tamala oyo etamala yomu kubasi bogeza bali nga basembayo abali basembayo era nga yomu kubogeza betukubira enduulu nasale diro nagende eri okuwagira ate gwe twali tulwanyisa abantu abamu kankubuulireko bali so lucky nti eno gye tuli ffe tetulina buyinza tetulina maanyi nga bali abatukola ki abaana baffe wano abasibiddwa ne bakubwa emiggo abamu babalanga bwemage tuli no mwana gwe bakakwata ennaku zino owa Bob Wine bodyguard we akireewo gwe bakakwata talina gwayogera naye akireewo tolina woli musanga nga ayogera ekigambo kyonna neba mulanga kimu kukuuma Bob Wine niwo lwa abantu batukako ne batuvuma ne batuogoloza natambula okuva ku radio A natuka ku radio B era njagala kwewaza kojja wange mu myaka gino gy'okyali mungo okyali muto wewalenga nnyo okuvuga okuvuma abantu mu blanketi omulokole omunga bamuyita sewandaji bwakusobyanga tovumanga abalokole ovuma mulokole omusamize omunga bamuyita sewandaji bwakusobyanga tovumanga abasamize omukatuliki omunga bamuyita sewandaji bwakusobyanga tovumanga abakatuliki memba wa nupu omunga bamuyita sewandaji bwakusobyanga tovumanga nupu bwovuma nupu ovumiramu ne Bob Wine atalina kyeyakukoze omunyankole omu bwakusobyanga tovumanga abanyankole omunyalwanda omu bwakuzzangako omusango tovumanga abannalwanda kubanga n'omukyala wo weekosanga omuvumidde kuba bwovuma abannalwanda naye oba omuvumi bwovuma abanyankole ojja kusanga ti muganda wange yiga naye nga muvumiddemu naye weetaaga kuyingira ku muntu omuntu oyo tugume n'olwana naye tugume n'omubuulira n'omwanukula lwaki akubira abadde agamba ki andaba eno narrative ya tamale yakulwanyisa nga weesimbyewo yote erimu mu bino omanyi ntera nnyo okwagala okulaga ekifaananyi ekinene naye gwakanga musana era omuntu yenna okujja okwogera naawe ebigambo aba alina ensonga endala eyiye ng'omuntu lwaki akwogerako ebigambo ifaanana nga bw'olaba ensonga ya munnaffe oli ewawabidde mu kkooti naavaayo ng'omusango mbusimanyi aguwangudde ng'agutuuseeko nti gw'olabanga ffe abamuvunaana emiliyoni zino ebitaano naye tulinayo endala zetumuvunaana tulinayo endala zetumuvunaana ono najja n'akulwanyisa n'angamba nnatunda ebijja bya jjajjange oli omu kati naawe ebyo badde obimanyi n'obiwulira naye gwe tunulamu nga weesimbyewo mukalu kankubulyeko kati gwe kojja tewesimbyewo mbaka wa paalamenti wano mu Kyaddondo North ye Nansana municipality kati gwe kojja kyosinga okumanya mu bino byakukwana kanzike wansi awo ng'olina omuwala ddala naawe gw'osiimye nga ddala owulira nti oyagala kuba kati gw'okyanoonya tona bakuwasa ng'omwesiimyeko ogamba nti omuwala ono muli bubi kati oli kamera maani n'agenda akusiigayo enzira ate oyasobola wabaawo ebituufu bingi nnyo omuntu by'asobola okwogerako naye omuntu okujja ffe nga baganda tulina obwavu bungi era Museveni atulumizza nnyo obwavu naye omuntu waatuukira okutunda ebijja bya jjajjaawe enziro gye yansiiga n'agamba abantu omusajja yatunda ebijja bya jjajjaawe naye nga gwagamba yatunda ebijja bya jjajjaawe ndi kakiiko ka Buganda akasseeke ndi ku lukiiko lwa Buganda olwa federo nze omu ku bantu aboogezi kayingo mu kiseera ekyo n'agamba natunda ebijja bya jjajjange kyankosa kubanga wane waffe yali by election kubanga wane waffe omuntu bwakwogerako ekigambo bwe kityo aba akwokeddeko kinene naye nze nzaaliddwa kuno ku Maganjo Maganjo okwo ku lusozi mmawu ate si nze nzaalibwako nzeka ne kitange kuba jjajjange yasengako 1938 n'azaalirako kitange ku 1982 kitange n'asenga okwo nange n'anzaalira okwo nange ne mpulira ku Maganjo navaako nga ngenze kusoma Masaka Secondary School nenkoma kuba navaako nengenda okusoma emaya nga kitange bamusse nengenda nensomera emaya gye namalirako ekyomusanvu
bwinvema ya nengenda Masaka Secondary School nensoma nimara kupaka kusini yo mukaga nimu Masaka Secondary School nyo kumawe maganjo sicharanga ko sengukanga ko tatundanga kubijja nibwe mpukola bu branch nkola ka branch nemba ne ka branch ekatalemwa nemba ne ka branch ematuga nemba ne ka branch ekigogwa nenge maganjo wensibuka buli bu branch bwange ngo musajjo omuganda bwakola nabira na amatabige okitegera kakati nze jajjange omuganda wane bwaffe toba nabijja okujjako nga gwe mukuru asingawo mu biseera ebyo bakitange bonna okujjako enulebulwada mawanda sewanda janzala bali balamu nga be bananyini bijja kubabo bali tebalina bakitaabwe kati kusaawe nirawa kyaliwo kitange omu Paulo Senta muwe wakaliga era ye mukuru w'olujja ye mukuru w'olunyiriri ebijja byonna byonna bivunaanyizibwa kuye bwogenda ekyanakasa ekijja ekiriyo kya mutuba mutuba gwa buuzibwa ne buuzibwa wali wano Christopher Luwere abeera wano mpereerwe bw'ova ogenda kyanakase eri ogenda kyasampaawo ekyasampaawo era nawo omukulu w'essiga Professor Dumba Sentamu omumanyi yali Vice Chancellor wa Makerere naye wali mulamu siyinza owuninga bijja ebyo wendi wano ekijja ekyebbaala ekijja ekyekyanakase n'ekijja ekyawa ekyekyasampaawo sisobola bi owuninga era n'ekimu n'ekijja kyojja okugamba ekyawa newaffe erungujja wano ne wakaliga wano ku pacify wakyengulwa pacify guest house tulinawo sebe ekijja si ki owuninga naye abantu okukola kemika oyo gw'owulira olina gandi sewandagi omukazi yanoba sewandagi yavuga bodaboda naye omuntu yeerabya kankukuleko kojja wange nze nvudde wala kati kemika gwe bakukolako oyo yakuleetera okugwa mu kalulu buterevu kati naye naayingira mukake ngaye sibyo kubaka ba parliament naye waayingira mukake naffe ne tumusasula kati bwe twamusasula ensonji nazifuula obusungu tetwamukubaka emikufu twagenda kumukuyega manyi mukakuyege okuyegano kuba ffe twali ku levo yakukuyega ye levo ye yali yakubaka emiko waggulu ffe nga tamala emirundi wabeereranga ku mambo bado saali omu ku boogezi ba mambo bado awo yawanika akatabo otalopirawo ngalaga bidandisali nti avudde wa Museveni yamaze okukuta naye weewuunya ekimu kubyanyiza muzeyi bidandisali wakuba itasobola kwogera tamalenga atandika okuzimba ennyumba ye yewazana yagizimba neganira ku wall plate muzeyi bidandisali yeyazimba ennyumba ya tamale mirundi n'agimaliriza n'amugulira amabaati n'agiteekako buli kimu neggwa mirundi we bamusasula n'asala eddiiro yavuma bidandisali nga